Mwabula kwe kumira kumukutu ogwa Ugandan lifestyle nze sigawa mulishiti. Onako olwaleero mwenda October agemefuga ga Uganda. Tujagulize wamu, tusanyukire wamu nga Uganda ejaguza olunaku lweyafuna obwetwaze. Kati oluvannyuma lw'okugenda ku poliisi awo ekawempe, Prety Nicole ne ajjeyo kurusumu, onoonono omwana yakoze endagaano, tontabaala, sirikutabaala. Era nga ajjeyo agamba, toddamu kunjogerako, oba kirungi oba kibi, nze sikyetaaga. Nakoowa nakoowera ddala olw'ekyo ekintu kye wakola. Jukira ono kigambibwa okuba nti yali agezaako blackmailinga omwami ajjeyo kurusumu Acram gumisiriza era obutambi bwasobola kubanga buvaayo obw'amaloboozi ng'ono alina omuwala omu gwe baali abateesa naye basobole okubaako engeri gye bapangapangamu ebyabwe okuggyamu Acram akasente. Kati maama ku poliisi yaliyo era yaliwo ng'asiriikidde naye kyaddaaki nga bombanyi kati ebintu ebikyetaagisa ate kugenda ku TV oba ku radio kwogera ne ku social media omuntu asobola oyisizaako obubaka bwe. Ono yavuddeyo n'awanda omuliro. Bingi nnyo bye yasinze okwogerako naye ng'okusingira ddala defendinga omwana we. Bannange mbadde nzize wano ku TikTok ku lw'ebino ebigenda mu maaso ndaba nga bimpitiriddeko. Ennaku eziyise emabega Hajja kyabadde ankubiranga essimu nga ngamba ngendeyo tutuule mu nsonga ng'aba famire. Olunaku olwajjo neesitudde ne ngenda ewa ajjeyo kurusumu ng'omuzadde wa Nicole. We natuuse ewa ajjeyo kurusumu twasoose ne tutuula mu meeting abantu basatu. Ne twogera bye twayogedde nga tetwetaaga kukola ki biteeka mu mawulire. Twabadde tukyali awo ne tulaba nga Hadija Kigozi ayingirawo. Ndowooza ka WhatsApp message nga kamaze omutuukako nti kati yingirawo. Twabadde tukyali awo ng'abasirikale bayingirawo. Naye nga twabadde tulina ensonga ze twogeddemu, Hajjati ne tumunnyonnyola buli kimu ne tulowooza nti ebintu bigenda kukola ki bigenda kuggwa bulungi kubanga twabiteesezza bulungi. Okiwulira? Ne tumunnyonnyola ensonga lwaki n'omwana Nicole yali muli atuuse ku mbeera egamba nti kaakoleko jjawo ekintu bwe kityo amupangira omwana amuswazi. Okiwulira? Ne tukimunnyonnyola. First of all, Acram yatwala essimu ya muwala wange. Omwana ono ajjeyo kurusumu yali yasalawo okumuweerera dde yasome naye ndowooza oluvannyuma ne balemagana. Kati mu mbeera bw'etyo maama alina bwino gw'asobodde okubeera nga aleeta. Ekimu ku byo olukongoolo alutadde ku Acram olya bulungi nnyo. Agamba nti ono bingi nnyo by'ayisizzaamu muwala we era ndowooza ebimu tosaana kubanga abyogera. Kuno nti kuliko okugamba muwala we okugenda ebweru mu America okwetunda. Ekyokubiri n'agamba nti nno oyo omuwala gwe bagamba nti Nicole yali yeekobanye naye nti kituufu oli yali amukwana. So mu mbeera bw'etyo ebintu ne bikusobera. Onono nno ayongedde okukikkaatiriza n'alaga nti ye tatya kumusiba oba bamusibe naye ng'ayogedde ekyo ekiri ku mutima. Nicole bwe yava ewaka namuggyako essimu namukuba ne muggyako essimu. Essimu eyo Acram n'ampita n'angamba jangu mwannyinaze leeta essimu tuggyamu obujulizi obugenda okukwata ekisajja kiri. Saali mubi ne nsituka ne ngenda okumuwa essimu okugiggyamu byagiggyamu essimu yagibba teyagikomyawo. Okiwulira? N'agenda eri emakindye mu nkwakyo n'abayaaye be gye yalinga asiiba nga tannaba kutambula. Teyakomaawo essimu n'engimusaba ne mukubira amasimu ne mukubira amasimu ne muwa ne mukwano gwange Kirabo mukwano gwa Prety gye yayigiranga make up. Omusajja oyo ne tumubanja essimu ne tumuvaako. Ku mize gye emibi gyazzaakola ng'akwana abaana baamanyi nti baana baabannyina. Ate kwatadde n'okugula babuloga bavume baswazeswaze bonoone erinnya ly'omwana omuto.
Bwetuba twazze nga mbemba next today twazze nga bazadde ba Nicole ne tusisinkana Ajjat. Obuzibu bwabadde buli ludda okutandika okuteeka omwana mu kamera okwogera kyonna buli kye mwagala I know what to say nalaga nti Ajjat taina musango naye ate omusajja we yagenda maso n'okubanga amuvumaganya eri abantu nti bintu bingi nnyo ono byazakola naye ng'ate biteka wansi omusajja emabegakaawo mujjukira Sage yaliwo nga waliwo omuwala agamba nti nno Acram yamutwala ewaka nga ayagala mwefunira so mu mbeera bw'ekyo Ajjat yaliwo ndowooza yali eyo Canada bwe yakomawo mangu ne bagenda ku poliisi ezo ensonga ne bazimaliriza ate waliwo n'omupangisa era stilu yavaayo n'ayiwa Bwino agamba nti lwakuba wankwana n'eŋŋaana n'ebirala ky'ova olaba kati onzigulako olutalo kale mu mbeera bw'etyo ono yagasseeko n'okumulangira mbu omukazi yamuteekamu ssente agende mu America akube ekyeyo akuddira mu luyimba taluwoomya kamutereyo emboozi ya mama wa Prety Nicole owulire engeri gye yabadde awandamu omuliro nze sigamuleshe Nicole gwe muliko gwe mwonoona buli wamu nti simanyi yeetunda musimanyi kino na kiri yajja n'abeetundako omwana waali mmanyiiwo okiwulira waali mmanyiiwo era y'ensonga lwaki nali simunoonya nzaakira muyankaka nganga ngamba nti gamba abaho wesibeko abaho kubanga mugagga biki mwesibeko tumulabise biki tugambe nti yaayina Nicole n'eŋŋaana kati bayina akasajja ate kakadde ku mitima gyabwe abo abantu bayina akasajja ate kakadde ku mitima gyabwe okiwulira bayina akasajja ate kakadde yo mwana yayina ensonga lwaki yali akola ekyo era ne messages zizo zonna chats omuwala olize yakolanga nga ayogera ne Acram kuba ye ebibye teyabiteekayo zizo zibateereddewo ebimu lwakubanga byayise ne biva mu ssimu naye ebyo nabiraze ne Ajjat nga gyetuli lwaki ffe byetwayogedde byetwayogeddeko wali ebibyo tebabitaddemu bannaye muleke okugeza embeera eno kubanga mujja tuttira omuzadde mwe temulowooza nti mugenda kutulugunya omwana oyo Nicole mulowooze nti ffe tugenda kusirika ne bwe kunaaba kufa naffe tujja kufiira wamu nammwe